Okunnyonnyola ekintu ekyo mbu Dangi Magic alina omusala munene nnyo. Lina Bedi Bwanika novaawo omusajja n'agamba Nubian ali ku peroolo. Otegeera Edi Mutwe be basalirawo ekibiina. Otegeera kakati omuntu ng'oyo nga gw'oli Medi Nsereko Ssebuliba omusajja Omuganda akoledde ku CBS emyaka 8 okola. Otegeera emyaka 8 okola n'otandika okudda ku muganda munno n'obattula bw'otyo. Noyongera n'okomerera nomwongera ne mukomerera ensi muligiddawa na bulambo bwammwe oli Muganda bakuziika Buganda temwandi eyisiza bwe batyo nakutandika ate kuwayiriza Katikkiro mbugenda okoze Mayiga si kubuuza Mayiga yakuwe ebyokola ku bintu ebyetikiddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga Kimbowa ayinza okuvaayo n'akuwa ekyokukola nti genda leero okola sikulikuti ku bintu byalina ku mutwe Obuganda bulamba bulinze ye ng'atandika okuyita nti Medi tokyaza gundi yandigambe nedda kubanga olaba Peter Mayiga musajja ali calculative nnyo musajja yagambye basajja ba Freeman si buno obutulwako emmandu tomanyi tulwabadde lukiiko batuziza olukiiko emmengo Mayiga n'alukubiri Buganda lukiiko Parliament ya Buganda exactly kati naawe omukisa abantu abamu omuntu n'agamba omukulu ng'omu n'agamba omukungu n'amugagga wano mu Kampala n'agamba nti bannange waliwo abantu abamu abalina obusobozi kaniyo otuwa omukisa tulinye ennyonyi tugende tulabe ku Ssaabasajja Kabaka tumutwaleyo ne Katunda nga nze kamukwasa agakola ettooke ligenda omusajja bwe yabadayagala Mayiga n'ajja ku mpewo n'agamba bwe mpa omukisa ogwo n'enguta n'ab'ennyonyi bajja kufulaadinga ennyonyi Obuganda bonna buyinza Mayiga n'agamba naye kati baffe gyali kaakati omusajja n'agamba babakkirize mugende ettooke Mayiga lyabakuŋŋaanya kuba essaawa zino Mayiga ne wateekawo egundi n'agamba bannange nti ekibbo bannange nti kulaba ku beene muntu alya Katonda mu wiiki emu ogamba omusajja nalwadde typhoid era akuweereze mulimu obuntu obumu omukazi bw'atalina kusaba teeka n'ekizampo wakandaba in 1 week n'akajja nkufune tomanya omusajja akukwanye yagenda okuwasa n'ofiisa abeewammwe onsaba nagenze kuziika sina zinkomyawo nze nzikuwe nze nakutumye nze sifiirwa wanziikirako bw'okwananga omukazi n'akusaba eya time n'akusaba data n'akusaba transport oyo omuwanduukulule mu bantu bo ne mu bakazi b'okwana Kasayi agamba ebyo ebisatu omukazi wakusabidde transport amuleeta gy'oli bw'olifa ali kuziika ate anti tolibeerawo mumuweereza omukazi wakusabira transport ajja akulabe oyo tali kuziika kubanga gw'abadde amumuwa ofudde ani agenda omumuwa ajja akuziike bano bange ate nga ffenna twandibadde omuntu omu ng'atusumba ali omu yaani Kristo Yesu bano nga bakozi be kati nga mwe muli bakozi bo kati abakozi be buli omu n'agamba gwe genda onsumbira abo genda omanyejingira abo naye gwe manejinga mwandibadde kati olwaleero tosobola kugamba nti nno abantu abali wamu mu Kristo Yesu nti gundi anaagendako ewa gundi amubuuzeeko tekisoboka twagala olunaku olumu nga bujinga akedde ku makya agendeko ewa Jackson Ssennyonga amubuuzeeko amubuuzeeko nti pasita kiki ekiriwo oba Jackson ayambukeko eri naye agenda amubuuzeeko nnyo ku NTV seeka wabadde akyazanga nnyo ku NTV oyo seeka manyi baseeka abo bali babiri ow'omuggo seeka ono Seeka Eriasi Seeka Eriasi abeera ne Lubega obusajja mbu yandibanga naye omwana wa Farida si mwana wa Seeka Eriasi tuteebereza okuba nti Seeka Eriasi kigozi yekigozi Seeka Eriasi kigozi mukwano gwa Lubega ow'Ekaliiti
walone kajjajjako kakati mwanyinaze Farida omwana yandikulukutira awo ewedi mutwe ewaseeko oyo Sekerias naye ate wekiba kya Sekerias yinza obutawakana ate kati bw'abeera Seeka Elias ate kati awaabo Farida yatudde awalungi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwalero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osula akabani n'enkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali ebulaya, n'ompereza amanya. Nenga sula mu kyoto kino, n'enkusembera edduwa, n'enkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali ebulaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa Hajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Hajimiti nga banyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereze ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli ebulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752 Ankulamusiza nnyo gwe munafa agenda maaso n'okubanga otugoberera nkubuuzizaako n'enkwebaza emirimu gy'osobodde okubanga okola webale nnyo webalire ddala ndire musajjawo ndeewo kazibu b'enviri ezikoze ekireero wazitadde embizigo wa serebu nga bukukozesa buli kaseera tuba tulina okubaako n'ekipya oli muyimbi ogenza okugamba nti ate gwe ekiwalaata kikumeze asi kiwalaata mizine netegereza enviri ze wataddemu oba bizigo babiki yonna tuba tunoonya bwa serebu wanoonya bwa kiki ekiriwo gye tuli beera ki mwebale kubaayo abantu baffe balungi ensi etambula okay tutandise okulabika nga tulaba ku birungo bya Uganda Uganda etuwoomera Uganda etandise okulabika nga naye twagala okusooka okukubiriza bannange omusolo tuguwadde ekimbowa bintu bingi nnyo ebitambudde mu ggwanga Uganda waliwo yengamba akanyumiro k'abaana abawala akaagala nnyo tukutumidde ndoozaako ketusembyayo akanyumiro k'abaana abawala kakka natuula kati ako ketujja okuza ennaku zino abasawo abakinansi nga beegumbulidde omwezi ogw'okubeera like bali open bali bangi nnyo kati ate ng'ebintu bye babireese nnyo mu light baagala kutongozebwanga nti naye nzikiriza eteekebwawo n'abayimbi babeegaseeko tula abayimbi bonna abadde nga bajja bafa tugenda okulya nti ate abadde asinziza mu bano tugenda nti abadde akolera kiki ekiri mu basawo b'ekinnansi baagala ki ensi egenda ekiwuka edda we twakuliranga nga tutya kye bayita essabo naye kati essaawa zino okutandika mu 2025 awo ng'essabo litiika kituufu naye kakati essaawa zino essabo tekikyatiika waliwo omusajja bamuyita mukwano gwo musajja mukwano gwo nnyo bamuyita Kwezi Robinson Kwezi Robinson yali akoleranga ku Beat FM n'avaako n'agenda ku Dembe n'ava ku Dembe agenze ku radio nyingi n'agenda ku Super n'agenda ku Shiro biki byonna buli kyomanyi media house eyawano naye alina engeri gye nali mugoberera one day ng'alina engeri gy'ataputamu kye bayita obusawo obuganda n'obufere bwabwo obusawo obuganda n'obufere bwabwo kitegeeza eriyo omusawo omutuufu n'ate ba n'omusawo omufere sennaba kulabayo musawo mutuufu kubanga naye Kwezi ebbanga lyasamiridde takkiriza nti waliyo omusawo omutuufu ng'ate yababeeramu kubanga akugamba nti nze napromotinga ate nga kituufu Kwezi Robinson ng'akyali ku Beat FM n'omukazi gwe bayita Titi Tendo Tabero bebakugusa ekintu ky'abasawo okukibunyisa ku marediyo gonna Kwezi akugamba ekituufu kiri nti tannaba kulabayo ku myaka gy'alina egiwera nga 8 talabangayo omwinako obuzibu ki sibinako obuzibu naye ngamba Kwezi Robinson ne Tamale emirundi ani amukulu aleka Tamale
Pazinga tamali ndeku. Ndeku yeye. Nenga ndabanga bonna bakulu. Kakati abasabize bagamba kweza agamba nti bonna ati naye ekituuseewo competition etandise okujjawo mu nzikiriza. Competition weze mu nzikiriza. Omusamiza agamba nti nange nsobola okubanga nina eddiini eyange, nina nankulira, nina n'ensibuko. Competition eza mu nzikiriza zino ddala abalokola abo yeretedde abasamiza okubanga kati nabo kakati bwe tulaba obulokole nga nzikiriza yajja yesembyeyo okujja si yento eringa ento naye n'endala nnyingi. Anti kati era gye tulabanga ento abamomoni, abayudaaya, abakawulesaayi, ababiki byonna bigenze okujja ng'olwedde mulimu eddiini zitumanyi zinansangwa. Kakati bo omusamiza agamba nti no nze eddiini yasookera ddala wano mu ggwanga Uganda. Mbu eddiini yasookera ddala wano mu ggwanga Uganda ng'omuzungu tannaba kujja kuleeta ddiini yonna. Omusamiza agamba nti eyange yasooka wano mu ggwanga Uganda era ye yakuza bakabaka bonna. Lwaki ffe tetubeera tetweyawula ne tufuuka eddiini nga tusobola okuziika, tusobola okwanjula era nalabyeko gwe banjulira mu babikola naye mbadde mbiraba n'okuziika baziika nabalabyeko. Naye kye twagala okulabula kiri kimu. Mu ab'obuwanga n'eddagala n'emisambwa n'ebiki ne lubaali wammwe gwe mugamba musooke muve ku musaalaba. Ebirala mu bikole. Waliwo oyo Ssaabakabona Jumba kati ye bishop. Jumba ye mufuti. Jumba ye kabona, ye Ssaabakirisitu, okitegeera ye musisita, ye faaza, ye byonna ow'enzikiriza eyo nga yeegatiddwa kubanga jjukira naye erimu ekiwayi era beewalana. Okitegeera Ssaabakabona Jumba takwatagana na Mama Fiina. Mama Fiina yabadde naye yatongoza enzikiriza. Kati ate ekiki ekya Mama Fiina kyekyandibadde ng'ekituufu. Mama Fiina yatongoza nzikiriza, atongoza busawo. Yasongoza obusawo byali bimu n'enzikiriza. Anti eri ejjomba abajjumba beefumba balina kye bayita enzikiriza ne balina kye bayita obusawo. Mbu kati mukazi we kulannama mbu musawo mbu ye ejjumba musumba musi oyo oba kati Ssaabakabona mukati waliwo omusanga ng'ayambadde ekkooti y'obwa Ssaabakabona mbu nga wasabisa bali n'omusanga ng'atali ku mmindi ng'ali mu kusawula kuba nabalabye era alina omusaalaba gwe yamenye ku keesi. Yamenyeyo omulala yamenyeyo omulala ng'ogyeko gwa Baby Deo era n'agukwata n'agumenyaamenya. Ekyokubiri yatanise n'okubatiza, okuyingiza abantu mu ddiini y'ekinnansi. Ekyokubiri nga bw'ojja nti gwe Martin Kimbowa wali yataddewo n'amannya agaabwe nti nze Lubowa nze Kaliisa, nze Kaliira, nze Kiwanuka. Buli omu ajja ng'asimba layini nti gano amazungu yagagobye. N'agoba amazungu, n'agoba Bayibuli enzungu, n'agoba bali kimiti kya muzungu wano. So kati tukugamba nti Uganda agoba eby'abazungu naye yambadde ebyambalo ebikolebwa abazungu. Yajjidde emmotoka ku mukolo ne ku kyalaani kye yakoleddeko kye bamutungiddeko ebyambalo ebyo nakyo ky'abazungu. N'essimu gy'azaakwata n'okuyita abagoberezi be naye y'abazungu. Kakati ntulabira ddala nga tulaba omusajja omusirusiru omugwagwa atalina kwegamba lwakuba ne pulezidenti awo tumunenyamu. Kimbowa pulezidenti yaleese nnyo eddembe. Anti yagala kalulu. The more you give people freedom bagifuula ate okulabika nga efuuka ekyerolerwa. Kubaka kati omuntu ng'oyo twandibadde tulina wano omuntu aregulating eddiini n'ebintu ng'ebyo. Twandibaddewo ne minisita lwakuba ministries ezisinga kati kati zaasasika. Why? Because nti olaba minisita nga yetalina kyakola nga just ali awo nga minisita. Kubaka kati senga oyo minisita yaliyo ow'empisa oba ow'ebyobuwangwa eriyo minisita Peace Mutuuzo. Ati Peace Mutuuzo yali aganya abeeri egindi okutayirira kutwala enforcement. Jakonya So kakati tubaye tukusaba mukulu Jumba byonna bikole naye toyonoonekera ku ddiini zewasangawo nti nokola byammwe n'abantu mwambale embogo muve mu ngoye. Yambala embogozo va mu ngoye z'abendi.
tokwata simu kiki ekikukwasa simu ng'omanyi by'abazungu oli mukuba by'abazungu osigaze ebibyo ali ku kesi gyamenyeko omusalaba ate esigadde omuntu azikidwa mu muti ogwabagiddwa obubajjidwa nga n'ebintu ebya materials eyakozeseddwa okubajja ekyo si yammwe temulina kye mulina wano okitegeera ekyokubiri tokolokuta ddiini z'abendi bw'oboze n'amayembe go bw'oboze n'obunyonyi bw'obufu okitegeera gwe kwatagana n'obunyonyi bwo genda obeere eyo mu butaalire eyo musiruwalire eyo va ku ddiini so Jumba Musiru awedde emirimu okay awo tuvuddewo tugende ku waliwo omusajja bamuyita Medi Nsereko Sebuliba yogo fundi abamu ku basajja abawangaladde mu media oza yinza oba atambuza gwa kyenda omwaka onompa bulamu wagwa omumanyi ennaku ezo yagenda mu Amerika eyo abaana ba Nuupu ne bagenda bazimusuulamu bamubuuza lwaki muwalana Nuupu n'ebirala wakyaza kukkiriza obagaana akyaza ba Medi takyaza kubamufumbira abayinza okujja ne batereeza n'agamba mubuuze Mayiga kakati ekintu kya Medi Nsereko Medi tojja kusonyiyibwa kyekisooka ate ekyokubiri mbadde nkusaba Medi Nsereko Sebuliba kola ekintu kimu omukadde Medi Nsereko Sebuliba naffe tujja kukaddiwa batuyite omukadde kazibweddeewo kakati omukadde Medi Nsereko Sebuliba gwe Abe Mukiibi Kawenja Abu Kawenja Martin Oscar Kintu kati ye PD Martin Oscar Kintu kati ye PD gundi babo mujjako ani gundi Abe takyabuliko Martin Oscar Kintu oyo ayogera ennimi nnyingi lusoga bikibizo kati ye PD wa CBS if I'm not mistaken but ekituufu kyekyo gegaliyo oyo gundi omukadde Nsereko kakati mukole mulina ekintu kimu Martin eddogo liri waggulu awo kyekisookerwaho eddogo liri embuga liri mukazimba mbw abasajja balogedde emyaka 6 ku CBS awo ku CBS kyova olaba terigo bayuuya era gundi eyayagala okubayingiramu akoko waliwo ono omusajja eyali akola ebyemizannyo romance waliwo omulala so kati akola wa balamu muzeyi bali luno luli akabira ku spark luli akabira ku musajja mubamukuba luboggoza abasajja bebakwata mu bali luno bamugatta ebikondo neja ne bamukwata bali luno ensi nemutambulira bubi so abasajja abo abaludde ku media batulemesezza ekisooka mutulemesezza ffe okujja ffe twandikyaziza Bakyagulanyi naye kakati ekisooka obukulu Medi bayingiramu politikisi ayagala okulya eno ate ekyokubiri Medi ne babaamu obutaagaliza agasajja agaganda ago golaba ago gegabedi bwanika agayitanga agaganda gano gankaaga Abe Mukiibi bano bankaaga bebalya mu lulime bebalya mu luzise kyova olaba akkiriza gaana Kimbowa tugenda sigala ng'omuganda wano akyabonaabona fenga abaganda President bwatyo kyava abeeyagalirako fenga abaganda olwaleero bw'obanga Medi Nsereko Sebuliba ate wali osaana kubwa mu Amerika Medi wali osaana kuyiswamu mpi amatama ago ne gasooka gayiwa amalusu okitegeera omukulu nga weesiruwaza oba osaana kukubamuuko oli agandi obukadde magazi nga ne muvubuka wagalina olwaleero enge effubitizi obutaagaliza omutima omubi ekko gundi ansinga atya Medi teyeekwasa Katikkiro nti Katikkiro asobola okugamba Medi tokyazaani tokyaza Kyagulanyi bw'oba tokyaziza mu Kyagulanyi kyaza mufumbiro bw'oba tokyaziza mufumbiro jangu okyaze gundi Lubongoya oba Loopu Jowero Ssenyonyi maama ekibiina kya Nuupu kyonna ne kibaako gwe bakyaza ku CBS nga kirina Abedi bwanika era gwokyaza nga gw'omumanyi bwennyininyini nti ekyaleeta abo basajja kukuba Kyagulanyi era nga gwowa platform ate naawe n'omubuuza ebibuuzo ebikubira ddala Kyagulanyi muganda munno
omusajja n'ayimira ku radio mu show n'agamba mbu Nuupu abagitegeerera yeddani magiki yeddani magiki nokkiriza n'olekayo eppeesa oluddako n'otaleeta abavunaanyizibwa okunnyonnyola ekintu ekyo mbu Dangi Magic alina omusaala munene nnyo lina Bedi Bwanika novaawo omusajja n'agamba Nubian ali ku peroolo okitegeera Edi Mutwe be basalirawo ekibiina okitegeera kakati omuntu ng'oyo nga gw'oli Medi Nsereko Ssebuliba omusajja omuganda akoledde ku CBS emyaka 8 okola okitegeera emyaka 8 okola n'otandika okudda ku muganda munno n'obattula bw'otyo n'oyongera n'okomerera nemwongera ne mukomerera ensi muligiddawa na bulambo bwammwe oli muganda bakuziika Buganda temwandieyisiza bwe batyo nakutandika ate kuwayiriza Katikkiro mbugenda okoze Mayiga si kubuuza Mayiga yakuwa ebyokola ku bintu ebyetikiddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga Kimbowa ayinza okuvaayo n'akuwa ekyokukola nti genda leero okola sikulikuti bweti ku bintu byalina ku mutwe Obuganda bulamba bulinze ye ng'atandika okuyita nti Medi tokyaza gundi yandigambe nedda kubanga olaba Peter Mayiga musajja ali calculative nnyo mukubeera calculate ali intelligent nnyo ate musajja muyivu yandi kugambe nedda bw'oba oleesa abakomerera gundi leeta abakola ki abajja otegedde nti kati olutalo oluliwo lwakukuba Kyagulanyi luyingiddemu Bedi Bwanika niluje niluyingiramu Mpuuga Mathias ow'ebitaano ow'ekido kakati sooka oleete ku muntu agenda okukkakkanya nti mukola bwe biti naye gwe CBS Parliamenti yaffe bukyanga etandika omusajja bukyanga agamba nti ngenda kwesimbawo mu kalulu akasooka aputu naawe toleetangako ku Kyagulanyi kumpewo n'ogamba nti Medi musobola n'okulyamu munnammwe olukwe ne bamuttalira n'omutta kati okwetwala mu America ng'ate ye kiki ekyamutwalayo kiki ekyamutwalayo ate kakati bebe bisajja alinnya eno n'alinnya n'eno okitegeera kakati Medi ayagamba nti owange bwe bitabuka mu wano ne ngenda mu America ngenda kuyanirizibwani ngenda kuyaniriza bannuupu kangende neetwale nnyanyirize eyo Kyagulanyi neefuula yeesesasasa nalaba Medi nga yeesesasasa ne ngani Mukama Katonda ani asemberedde omusajja oyo atasobola mukubatula luyiye okitegeera n'omubatula oluyiye oba ne mumuteekako mu firiigi netuwoza oluvannyuma ne batwala mu ICC netuwoza abasajja Abaganda mutuufu kkiriza gaana bakulu baffe mutukoze bubi nnyo abasajja abakolera ku CBS abasajja abakolera ku CBS mutuse nnyo tewandikyaziza Kyagulanyi naye n'ogamba nti nedda kankyaza at least omuntu representative yenna owa Kyagulanyi statement eyo buuza Mayiga eringa eraga nti nno Obuganda bwe bukuba Kyagulanyi mwennyini Obuganda tebukuba Kyagulanyi gwali mutwe gw'ono kubanga ne Kyagulanyi wawulira statement gye yakoze nti abambuuza Kabaka bannamawulire bamubuuzizza wiiki eno oba it was yes n'abagamba naye kaneewole ku bigambo byani byabakola Emmengo Medi Nsereko Ssebuliba twamubuuza ABCD yagamba mugende mubuuze Mayiga kati kubikwatagana ne Kabaka waffe mugende mubuuze Mayiga why ati kati Mayiga kati buli omu gwasobola okutuuzaako ekikono oba evviivi why kakati yali mu mumuli tetujja kunenya nnyo Mayiga kubanga Katikkiro waffe naye alina okwesootinga ne yeetereeza mu bintu ebimu Mayiga weesootinge ovengayo onyonyole tolinda TikTok kukuba kubanga nawulidde okola statement egamba yagenze nakola statement egamba nti TikTok it is a business you can make money you can make loss platform teyagambe TikTok yokka naye yagambe social media platforms kakati Mayiga ebintu ebimu Katikkiro waffe vangayo maamu otandise okulaba abantu banoonya Kabaka yangu oleete ripooti tibane Kabaka gyali tolinda abantu kuvoola abaana bakuyisaamu eggaali mulo abaana bakoowu abaana bakoowu ebbula ly'emirimu lireetedde abaana okwekyawa abadde baatyatyangamukko enjaga kati nyingi akwambalanga bw'oli amayirungi mangi enjaga nyingi abaana baginywa kyeri tebalina mirimu ba aidola kati ng'omuntu okawaso ate ekyokuba tojja mukyaza ku CBS yafunye omukutu ogutaliiko URA
ogutaliko UCC ogutaliko regulator ng'omwana asobola okuyingira wonna wakuyingiridde kati tukugamba bwe tuti mujje fubitize Mengo mujje bajje n'eddogo mbwe eddogo liri Emmengo awo oba wakayingira geti ne likwaniriza ekibuli eddogo ekyo ndudde nga nkiwulira simanyi mutuufu ali kulembera mbwe eddogo liri ani asinga okuluga Emmengo awo asinga okuluga Kalumba omusajja ali awo ayera akantu k'engoma wansi awo ayera ngoma ayera mu ngalabi awo mbuoyo akuyingira so kakati ne government ya Medisereko Emmengo eyo bote bakyusa kuteeka ku bakozi balala bakozi bapya biki ani gologa manya abali gojja waabo abasajja babakuli omusajja alogedde emyaka 10-25 ng'aloga kintu kimu mulimu gwosobola mujjawo gwegenda obuze bazamba ani gonde bamusindikiriza oyo ow'ebyemize Male Musa ate akyaliko ku BBS si yona yali akola akalacha ne kanyanya bateekawo kati Olionizi bateekawo ono gundi musajja wange Sitivo Muzira kati Male Musa ng'abadde beba basajja kati ali ku Bativale azanya emizannyo gye yaddeyo ku Bativale kotidde ne mu kusomesa primary ati yali musomesa primary naye nga lisomero liri kyekyenjawulo ekyaliwo naye ate nali era eddogolo mbu lyamuwunyirira mbu essomero lirimu abaana nga 8 so yaddayo buli kirasi atuuzaamu abaana era bunga nti ddogo lifumuka Emmengo awo nyinza obutakuwakanya kuba ne mbiwulira mbu lifumuka Emmengo awo osobola okugenda n'osabawo omulimu ku CBS abantu basabidde omulimu ku CBS kati wuuyo omulimu gwa gundi gwandibadde vacancy weeri awo ogwa gundi ono Abbe Patrick Omujuka kumakyawo abaana bakakolera awo ekitonde ennyo bawera ebikumi ebyo interview kati ani akola n'oyo mukyala Sebunya waliwo akuba ekiraka sintegeera bulungi abaana bakasabira awo okujjuza ekifo kya Patuliko oyinza okulaba Patuliko okumanya eddogo liri awantu awo ng'avudde Amerika n'akisangawo gakimbu watokoze kitegeeza naye nnyini ali akiroga mbu okola ku CBS osooka kuliga kuloga nabasawo bonna kubatambala osooka okole ku CBS era kyali yanga badde ayagala okusabayo ne mugamba omanyi okuloga genda oyiga okuloga okukolera waggulu ate ontiisiza mbali yanyo okukolerako ku CBS kuweereza kabaka twagadde ne twagala obeera n'ekirooto ekyokukolera ku baffe oweereze kabakawo ne bwoba tosasulwa tosobola kuyingira wa baffe Ssaabasajja Kabaka tugumemu oba yatulimbye kubanga nalabye abasajja babiri abazeeyi nga bagamba nti waliwo abalina obusobozi omujjanjaba Mayiga awo yakigaanye omusajja obutuulako emmanda kwagambye naye Mayiga naye nadda tuswazaamuko omusajja yagambye basajja ba Freeman si buno obutulwako emmandu tomanyi tulwabadde lukiiko batuuzizza olukiiko Emmengo Mayiga n'alukubiri Buganda lukiiko Parliament ya Buganda exactly kati naawe omukisa abantu abamu omuntu n'agamba omukulu ng'omu n'agamba omukungu n'owamugagga wano mu Kampala n'agamba nti bannange waliwo abantu abamu abalina obusobozi kaniyo otuwa omukisa tulinye ennyonyi tugende tulabe ku Ssaabasajja Kabaka tumutwaleyo ne Katunda nga nze kamukwasa agakola ettooke ligenda omusajja bwe yabadde ayagala Mayiga n'ajja ku mpewo n'agamba bwe mpa omukisa ogwo n'enguta n'ab'ennyonyi bajja kufulaadinga ennyonyi Obuganda bonna buyinza Mayiga n'agamba naye kati baffe gyali kaakali omusajja n'agamba babakkirize mugende ettooke Mayiga lyabakunganya kuba essaawa zino Mayiga ne bwateekawo egundi n'agamba bannange nti ekibbo tibannange nti kulaba ku beene asiimye tumutwalire akatunda n'afuna yaawe erinnya omanyi Mayiga munoonyi wa linnya kati twava mu tofaali twaddwa mu luwalo kati asobola okufuna waawo erinnya speed awo eritegeeza nti tugende tulabe tugende twale Katunda ka Kabaka bagambye yakyogedde babadde abo baga mutukkirize otuwe omukisa tugende tusazise passport kuba tejja kubula manya tiketi
tugende tulabe ku Beene Mayiga yakikubye n'agamba ha Abaganda wonna abagamba mugende mulabe ku Kabaka ng'okumubuuzaako ekyokubiri kankibuuze gwe Kabaka takkirizibwa ne waba amaze okukomawo wali ebbanda ne tugenda ne tumubuulizaako awo buli omu n'otwalawo kyotutte kakati awo muli kimwagala okuteekawo mwagala Ssebo Katikkiro abate mugende mubuuze ku tubadde tusaba Katikkiro wa Buganda otute nja kuddamu bwe nti tugende tulabe ku Kabaka omutwalire ekyokunywa zekankuddamu bwe nti kibuuzo ne ku kadagala ka Dr. Ssenjobe kubanga bino biza okukola ki okuwonya Kabaka tugenda tubigiraagira n'anywako ku kiri ekibuuzo ky'obuuza nti tetusobola kugenda ebbanda tumulabako ekimufuula okubeera Kabaka yefe abantu bakulembera kitegeeza nti singa ffe tuliwo naye tabaawo n'obwakabaka tebubaawo kitegeeza nti kati era ffe tusobola okumulaba kubanga ye mukama waffe era baba batutegekedde nti ajja kubaayo ebbanda azze n'ekikajjo azze n'eryenvu azze n'eki waliwo yanyumiza story mbu waliwo yamuwa ekikajjo omu n'akibuuza nagaa ekikajjo kyange omusajja kiyandeetedde kiri wanga abakuumi bakiri okimanyi kati Kabaka waffe bamufuuka okuba kati nti abanga tobayingira nnyo tobayingira kubanga kyandibaddewo nogabannawe kuba Martin woolwala ensejja nekulabako abakyali kati Katikkiro oba kale setting y'Obuganda Kabaka basigala kumutuwa ku mikolo bamutuwa ku mikolo ne tumulabako enkya n'akola dduyiro ku makya saawa mmeka ne tumulaba neyekanga bwekanzi naye abantu b'ebbanda bagamba bo bamulaba atera okuyitako ayisaamu eggaali mu bbanda omwo amanyi okufulumako n'akola kadduyiro awo wabweru awo era abaye bamulaba nga n'ab'omu Lubiri ku kivulu ky'enkuuka n'agula ne ku pikke ku dduuka abeeramu abaana ab'omu Kirombe batera omulaba anyukira mu Kirombe eyo n'alambula ku mayinja biki ojjukira n'ab'omu Nkuuka n'okuloba aleka n'okuloba n'alobayo ku bwennyanja ne mu Nkuuka tojjukira nti baamulaba mu Nkuuka naye yajja just bagenda okwekanga nga balaba ali mu Lubiri lwe atambula naye ku Nkuuka teyajja so kakati ekyo Katikkiro tubikulekedde bw'aba beena akomyewo fe Abaganda bwe tuli okujjoleta Katonda kwanogo Farida yazadde Farida tukweyanzizza era tukuyozaayoza webale kuzaala nange nasanyuse nnyo kuba ebigambo bibadde bingi ku Farida naye kati twagala kumanya taata w'omwana yaani naye akwesa olubuto omanyi omwana oyo mwanyinaze okwesa olubuto kwezi wanyonyi muno omwana oyo Farida abunyibunyi n'omukwano ojjukira ebiseera biri ebyoli omusajja yamufera nti Dokita Dubaaya kumbe nga asikaali Medi baali bamuyita omusajja yamuwasa embaga yalina bweru eyo yali musiraamu yali musiraamu fera nga okutuuka eyo nga asikaali oyo n'amugira n'ajja kuona omwami Haji Kigongo abo basajja tebawasa abo bo byabo obimanyi tatatata ogenda addira n'ono ow'ennyonyi yaliwa Captain Mike Mukula abo tebawasa abo papa najja kuona omwana ono omusajja ono Sister Bruno K oyo ye wakumuwasa Bruno ye yali house boy naye yasiima naye emirimu gye kabagisiima kubanga yamulundisa n'omwana era kati bagamba nti kuona omwana azaaliddwa yagera otandika okubeerawo okumulera ani n'owuwe waali Farida asalawo alunde wa Bruno K muwala so tukwebaza Farida sigenda kuyingira leero sijja kukuba naye nze gundi yange ebiwala birina bibadde okubizzaako ebiwala bikuze tuli kumpi nakubyebagajja ebiwala bikulu nalabye ekifaananyi waliwo ekifaananyi kyasembyawo ng'oyinza okugamba oba omu yadda ku Farida ebiwala bikulu biringanga kino ekya nga mwekali kiringanga kino ekyagundi ekya Desire Luzinda nagwo guwala gukulu sikimanyi ate ekitono ennyanja zitoba kiro nga 7 mu ezo omwana obwana nze ate nekanze Baby Gloria oli takyali Baby Gloria nawe Betty Muwanguzi oli takyali amanya Betty ya Namaganda nakibuuka Betty nakibuuka Betty Namaganda nali njagala gundi ono yanyizaamuko mbadde njagala wande tujja muyisaamu eggaali aliwa ono omusiyazi ono gundi ono
yali mukyala Julie Muteesasira mukyala mwami Muteesasira kyali Muteesasira kozi kiri gyamujjako so omwana abaana babiri betwewuunya naye bagamba mbu bamusajja ono abaliwa mbu yandibanga Farida ne Juliana Kanyomoozi gwomanyi omwana wa Juliana taata we naye teyamutulaga taata we taata simumanyi mbu yandiba ono okola bwotyo botegeeza ogamba ono omunywi mbu omwana yandibaamu ono mbu ne Farida ono yaliwa tuweke nukuteesooka byatuuka kuyisima wabiraba tuwe nukuteesa embayo kulinya erisembayo kulinya era gimanyi leeta kulinya lye naye tebanna batutikwa linya lye mulimu Zedi ye nanyini mwana babadde nga bamulaba nga akukuta ne Farida kukukuta si kukukuta appointment ebyaddala ate bali bakukuta tebakukuta sebo abagagga tebakukuta bakukima bukimi nga matini akuwa ssente nga akuteeka mu nzirusi ng'oteeka wali mu nzirusi nga bakutwala omugagga ng'agenda yeeyagala ng'okomawo naye Farida mpozi omwana bamukulisa batya mu luzungu congratulations last year kisigala congratulations webale kuzaala mu nkukutu nakusiibula naye ate abakazi aba temujja zaala ngaabo tugenda kyusaamu si kukweka mbuto kati abo babiri ye Juliana Kanyomoozi tebatulaga mbuto tugenze kulaba nga batulaga baana simanyi abasajja be muzifunamu oba muzifuna abasajja bafumbo naye basajja bafala nze nenkuzaalamu omwana notayagala kunjogera andi bayinza baba baserebo nga bijja kutta amaka gaabwe ate nga abagamba munnaye tukikole kasirise mukyala wange ajja kugira ndi munabyabufuzi kaakati Farida nakazi betulagirire tuleetere omwana ebyenda nze nadde mmanyi nawuliddeko olugambo omwana ono wa Edi Mutwe tokubye nnyo Edi Mutwe oyinza omuleetera ebizibu nanyini mwana nawulira nti ate Edi Mutwe yasaabalamuuko kati ebyo tebikyakalaza bantu bwewera nga weka waliwo ne Seeka oyo gwabadde akyazanga nnyo kweni TV Seeka gwabadde akyazanga nnyo kweni TV oyo Seeka manyi baseeka abo bali babiri ow'omuggo Seeka ono Seeka Eriasi Seeka Eriasi abeera ne Lubega obusajja mbu yandibanga naye omwana wa Farida era si mwana wa Seeka Eriasi tuteebereza okuba nti Seeka Eriasi kigozi yekigozi kene kigozi mukwano gwa Lubega wekaliiti waliwo ne kajjajjaako kakati mwanyinaze Farida omwana yandikulukutira awo ewa Edi Mutwe ewa Seeka oyo Seeka Eriasi naye ate wekiba kya Seeka Eriasi yinza obutawakana ate kati bw'abeera Seeka Eriasi ate kati awaba Farida yatudde awalungi oli musiraamu Edi Mutwe musiraamu Edward Sebuufu si musiraamu ate Sebuufu tabeera musiraamu Sebuufu lya kika aba yeddira nnyo ngo Goma Sebuufu Edward lye lyeddiini ye Edward Sebuufu Edward kale Seeka Eriasi ye Seeka ddala ye Seeka ddala kuba nawe oli oba district kadhi alina gya district kadhi ng'eyo ate yali mwana wa Mufti oba musajja w'amaanyi Seeka Eriasi era awo mwanyinaze oba watudde walungi wewanga weerwa kwa Baseeka abana abakazi bangi naye tekina mutawaana ate naati naye musiraamu eddiini ekikkiriza Farida naye musiraamu tujja kwongera okukola okunoonyereza tujja mbaleetera details ezisinga ku nsonga eyo ku mwana wa Farida oyo tajja tubulanga waani wa Juliana Kanyomoozi wa Juliana mbu alabika alimu bino
Ono mpula. Papa. Dokubesa simu Kamiro. Chenaje customers nenga una serious note. Omukyalo tumukulisa ate yazadde mwana mulenzi. Amina. Ada ina biwala bijukire ebiwala ebyo oluusi bikula n'ebifumdo ne bigenda. Allah yamugumuliddeyo alhamdulillah. Niyo mwana omulenzi ye muntu asobola n'okutwala ewuwe. Nobeera mama. Ate wo mwana omuwala kiba kizibu. Olwasho wo mwana obamu n'ensonyi otya bbaawe. Naye wo mwana omulenzi abasajja abefujjo. Ngaito mubuli andi nyazaala waali. Kugamba nga baba. Emundu evugira. Nga bayagadde emmere. Omuzimu gwa mwogo ogwa mwogo bali nnyo. Edda sebo. Ogwakaseegu. Edda sebo. Omuzimu gwa Daudi Mukisa omulengedde mu muyimbi. Yetebye muyimbi awo. Akuba Daudi Mukisa tebamumanyi twandi muyisizaamu eggaali naye. Nalabye n'omukulu ajjeyo lutuula. Why? Muzayi muleke. Muzayi sebo. Muzayi twalabye nga oyingidde ekidiba. Era nga ng'oggyeyo ebitakkirizibwa. Bikkirizibwa ate mu mateeka. Abasaddaasi yabyerundidde muzeyi project mbasimanyi nti olina project okimanyi nti yabadde nga ttani nnamba naye otuyita muzeyi nga ffe basajja bo tulyako netuyitamu batabanyi mujjemu ogire buli omu ne watwalako ebintu ebyennyanya nga 22 naye nga development twagisanyukedde kubeera nga oli mukozi manyi abasumba badde baboogerako nnyo nti balya mu ndiga naye sebo musumba aba akulaze project bwetyo kiba kirungi tojja mugamba mbu aba alya ku bantu kiso muzeyi tukulamusiza nnyo era tukusizaamu nnyo ekitiibwa era bwe yayisizaamu eggaali awo ku kituuti naye oba ani bw'otuulanga ku bisulo sabo yagambye nti covid bwe yajja simanyi abakozi abagasa ku kampani baasigalawo abatagasa babagoba nagamba nti alina omukozi eyadamu abadde nga amukubira okumala emyaka 4 eyamugambye muzeyi ninze essimu yo okumala emyaka 4 dani alinze essimu oli yamugambye muzeyi oba ya muzeyi yamaze n'amukubira oba omuntu yeyereese wa muzeyi abano kikwano kyo nti ninze essimu yo okumala emyaka 4 yamukubidde ku kituuti awo anyway eyo tumulese mzee waffe tumusaba ekitiibwa kye mzee tukulumidde ne mama yabadde ne mama ninga alabye yabadde ne mama yabaddemu ne mama tukutumidde ebyawuli bye byono okay abana abola basusiza complaininga ane singasaba kugenda kucha complaininga lwaki abana abola basaba nnyo ekigambo kyabwe ekisooka ekyokubiri mpereza ya time mpereza data mpereza ya time kiki ekiriwa abana tebakola kiki kino njagala kikukakasa gwe musajja ali eyo bw'okwananga omukazi n'akusaba ya time n'akusaba data n'akusaba transport oyo omuwanduukulule mu bantu bo ne mu bakazi b'okwana kasaya agamba ebyo ebisatu omukazi wakusabidde transport amuleeta gy'oli bw'olifa ali kuziika ate anti tolibeerawo mumuweereza omukazi wakusabira transport ajja akulabe oyo tali kuziika kubanga gw'abadde amumuwa ofudde ani agenda omumuwa ajja akuziike professor bijjawa takugasa oyo Martin aba takugasa kati gwe abadde amumuwa ofuddewo ani agenda omumuwa okujja okuziika omukazi n'akusaba ya time n'akusaba data n'akusaba ya time wasinsi 2 manya wasiringisi nagamba kati basaba gumu kitundu wagumu kitundu ya time data wagumu kitundu basaba kati kyokka okumanyanga bakazi mmwe muli basiru ate muli bayaye nnyo ate muli bakolofa nnyo benywako n'omuliro mwenywako n'omuliro okimanyi nti tutakusindikirayo wadde ne ka video n'akamu nze waliwo gwe nagamba nti awo oyagala data nti ononsindikirayo kapono olaba pono eyiye ne mugamba nze nkuweereza data njagala nkuweerezayo gibi 2 naye kyosooka njagala kumperezayo ku ka video abasajja balese ensonga zaabwe wano nga batugamba abakazi oluwa kimu 2 ya time era bw'otunule ku simu z'abasajja n'ogenda mu inbox zaabwe message ezijjudde mumpereza data ffe tuleetedde abakazi okutubba bwe tutyo ffe ng'abasajja ekisooka
omukazi yenna Martin ng'omusisinkanye n'omusaba ennamba y'essimu beera calculative ate beera ne knowledge. Mukazi bigambo ki byakuddamu omanyirawo nti ono mukazi mukoloofa nnyo, ono mukazi muggulu nnyo, ono mukazi musambwa gwe nansana gwe kawempe gwe ttula musambwa gwewa gwe wandegeya. Why? Omukazi ali aggressive tamala gasabiriza musajja buntu obutagasa mu wiiki emu ogamba omusajja nalwadde typhoid era akuweereze. Mulimu obuntu obumu omukazi bw'atalina kusaba. Take an example, wakandaba in 1 week nakajja nkufune tomanya omusajja akukwanye yagenda okuwasa n'ofiisa abeewammwe onsaba nagenze kuziika sina zinkomyawo nze nzikuwe nze nakutumye nze sifiirwa wanziikirako wanziikirako oba bewaffe tebafa. Ndi mulwadde mpulira nalwadde amaaso kati nze waliwo yakangamba ku makya namukwana lwa Saturday yangambye ku makya leero amaaso gannuma njagala ngulirayo eddagala bwagagoye yagajjanjaba nze agange nagajjanga ngawone nakukwanira ki gwe wanzikiririza ki leo abakazi bano waliwo goberanga bakamukwana mu dakiika ntono nnyo nnaku 2 messages osanga ku ssimu I'm hungry ate abo kikaaki kaakati abo baba baakula nnyo nga bannaku baavu balunkupe waabwe angule kati kankubuulira ebiti bya mirundi 2. Abakazi balina engombe egamba nti okusanga omusajja omwavu ayagalwa nnyina kituufu era tujja maama baffe bajja twagala naye nammwe abakazi abaavu mujja kwagala obakitammwe omukazi woolabira omukazi eyakulira mu famire enjavu kukusabiriza eya tayimu na mmere nanjala ennuma okitegeera kyenkwagalako nina asobola okimpa ng'ali aggressive ng'alina obwongo okitegeera kati bakazi mmwe abali eyo babawala mmwe mugenda kubeera nga mweyombekera nnyo ate kati obusingo buluumu bugenda kweyongera bbeeyi. Why? Abawala bangi bagenda kweyombekera bagenda kubeera musingo olumu lwaki omuwala n'omukwana leero enkyala mbwe waffe yakayagweddeko ekyo kiba kisiraani tannaba nakwetegereza n'omuntu gwayoga nze waliwo gwe nnakwana Martin recently nakwana omuwala bamumpa na buwinga we twegabira bino ebyatugabane ne mukubira essimu tandabanga nako naye yaŋŋambye twafiiriddwa mu kyalo nga n'okubika n'abika n'amabugo n'essaawa y'okuziika n'agimbulira mbu ejja kubeera 8 tusimbule ku saa 10 namugambye sigalayo olime ebijja. Katonda akuyambe ennyo ffe abavubuka abakwana oleme kugwa ku mukazi wa kitinga ekyo naddala ate abeekawempe abakazi beekawempe nateete kyengera jangu busega nansana kabumbi kyewamala kasolo kamponyi tula abakazi bwe bati abagira ku lububuuto obulo basabe ya time balwala kanula zafuuka kanula abakazi aba bakyasenyeza ku kiyigo wabweru n'osanga omukazi kano kawulire nnyo gwandaba saazi no ku Martin update n'osanga omukazi nga webakako naye n'omugamba n'okumuga agenda omire ka backup oba kaseefu gundi ako omukazi n'agenda n'omuwa emitwalo 2 n'omugamba oba emitwalo 3 n'omugamba genda oguleko akaweke nadderi neyeekubako enjawulo n'atakagula. Ekyokubiri abakazi bafere batya omukazi akusiba olubuto najja n'omusulo ogw'olubuto ogw'olubuto mukwano gwe awo wetujja agende wa mukwano gwe ow'olubuto n'amuwa omusulo n'agukweka mugundi mukaki n'omutwalo omukebeza dokita n'amuwa akaki akakebe n'amugamba genda ofune omusulo n'agenda n'ebbaaga ye tagireka wali agenda bugenzi eri ng'ayiwa akwata musulo guli munne gwe yamuwadde ng'aguyiwa mu kakopo era ayagala oggyemu olubuto ayagala emitwalo 8 be bakazi beekawempe ngose osudde bakazi
Kagadi omuntu anategeera ati omuntu gwakonye nti mutuufu. Waliwo mukwano gwe gwe bakikoze. Oli n'agende wa mukwano gwe n'amuwa emitwalo ebiri n'amugaa gwe fuukira omusulo ng'ategedde nti mukwano gwe ali lubuto. Kati ate bw'amala okuwa olubuto olwo ate luba lulina okuvaamu. Kati nga kuteekateeka yoddujjamu ate. Teeka yakola ki? Yoddujjamu anti kati amaze okukakasa nti yalufunye. Kati ate akwagalamu ezoddujjamu. Akwagalamu ez'olujjamu. Alugiramu nsambya. Ayagala miliyoni egyo okujjamu olubuto. Awo natteeke z'abakazi babbi. Kimbowa okwata miliyoni 2 omukazi w'ekawempe n'aziriira mu lunaku olwo. Omuwala w'ekawempe mu lunaku olwo n'akulya miliyoni 2. Lwaki? Asobola okusiba n'enviiri z'atamanyi. Ng'enviiri tazimanyi naye nga yaziwulira buwulizi nti za mitwalo 4. Naga njagala kusiba enviiri za mitwalo 4. Kyandibadde kikola omukasajja okusasulira omukazi ennyumba bano abawala betukwana. Tosasulira mukazi ennyumba, musajja munnange, muvubuka munnanga ndaba, toddangamu kusasulira mukazi ennyumba. Ebyo bye bimu mmwe ebibakyankanya obwongo. N'okaaba n'oggwawo ki ekikusasuliza omukazi ennyumba. Tosasuliranga mukazi. Muleke buli mukazi alina akayumba ke yeepangisiza malaaya. Nkiddemu? Buli mukazi eyeepangisiza hano ku kibuga Kampala malaaya. Ng'abeera yekka. Yeetundira omwo. Eyo loogi. Eyo loogi ye. Kitegeeza bw'okwata essente omusasulirako oba osasulira basajja ba. Loogi ye. Loogi ye. Why? Alina needs ng'omukazi kyekisooka. Alina by'ayagala. Deo, omukazi asobola okwavuwaza omusajja n'amuzza mu kyalo. Ne bajjajjaabo ne bajjajja. Nawulira ne mu Bayibuli waliwo gwe baayavuwaza nga musajja ali kabaka. Ate kati gwe atali kabaka. Kati n'ogwa ku bapeshe b'ekawempe. Ne buyiko oyitawo. Ne buyiko oyitawo. So abakazi b'ekawempe gwe mugwemu oba oyidde ajja kwavuwaza n'empalo ogisibe. Kati kankubuuze kino. Njagala ombuulire Martin Kimbowa. Wali olabyeko omukazi omukiga oba omunyankole oba omunyarwanda akola baby shower? Mbiraba mu baawano Baganda. Lwaki? Wali olabyeko omukazi omunyankole asobola okukubira essimu n'aganja halo bamperezeeyo pizza. Abanyankole? Ebyo tebabisaba. Tebabikola? Abeera ne true love. Abanyankole? Awo tugenda okujja mu maaso awo abakazi Abaganda. Teri mukazi munyankole. Teri mukazi munyankole. Teri mukazi munyarwanda. Kwanako ku mukazi omunyarwanda ogenda kuwoomerwa obulamu. Ojja kuwoomerwa obulamu. Omukazi omunyarwanda kizibu nnyo okugamba nti ntwala mu bbaala. Naye omutwala mu bbaala agenda yeebwalabwala mubakuweeki. Agira n'akugaba kasoda. Niye omukazi omuganda wa wano. Okitegera? Asaba n'ekintu ayinza n'okugenda n'ekindi naga mwenge ki wano ogukuba ogw'ebbeeyi. Bangamba bimanyi okuyita mu counter ne bigamba tusabye 3 eri mugireke ngayo. Era abakazi Abaganda bakoze kyamaanyi okuwabya abakazi Abanyarwanda n'abakazi Abanyankole abawala Abanyankole. Omuwala omunyankole abya ne true love lwaki? Nze nabeerako n'omuwala omunyankole nga nze mukaka okumugulira bye nnina okumugulira. Namutwala okukola enjala n'agamba nedda nze njagala ina. Naye twala ekikazi kya wano ekiganda. Jero ayagateekako zino eziringa gafookolifuta zino ez'abagundi bano bagadibolaka. Kale abakazi tebawunzikidde awo. Twaleseeyo akapasita Bujingo yagambye abasumba bonna mbu bakola emikwano n'abasumba bannaabwe bano bafaaza abareverand mbu lwabigandula. Pasita Bujingo ye twagala osooka omwebaza. Lwasa yagenze wa Pasita Bujingo. Yamuwadde ku sente? Teyamuwadde mbu yamuwadde mukisa. Era yavuddeyo obusungu bungi nnyo. Bujingo akyalina omukisa gwagaba. Kaakati bw'okutundo kaate okukuba banno. Pasita Bujingo buli waalabanga manya Bujingo. Buli waalabanga media eringanga eseseetuka. Eringanga emwerabira ng'akomawo nateeka empya. Buli wemwerabira akomawo ate yagenda n'agwa ku muzeeyi kuba muzeeyi baffe. Buli kaseera kwasootolera ebisooto kati egganduula likulumira wa. Buli omuntu oza alina abayigiriza ababi. Ate buli omu alina abagoberezi be. Lwaki tokkakkana? Egganduula
ngoba tosobola jambala era bikafigayo yembi naye oli waba alina figa ye ennungi ate nga alina ssente zisobola okugyetungira najja n'abeera nayo kireke okitegeera sumba bibyo oli asumbe bibye endiga zino zimulaba nnyingi omusajja yagamba endiga ziri mu Kampala wano nnyingi gwe genda kuŋŋaanyayo zizo beera zizo va mu kukolera gundi ku banno ku basumba banno kibi nnyo buli wobeera nga gwe buli lunaku buli mwaka gwe okuba manno buli mwaka buli muntu akugamba naye gundi lwaki teyeewummuzaako lwaki teyeekkakkanya wandibadde nze ŋŋamba essaawa zino ku bintu ebikoleddwa bugingo social media oyiya kya Pentagon bw'okivaamu ogenda kibuukamu otya ogenda ettaka ogenda liwaayo otya lediyo ogenda zisiga otya okitegeera kakale ate olumba banno ozaayo ebintu by'abandi kubanga akaseera kagenda tuuka landiroodi agambe nti owaayo mpa ebintu byange akaseera katuuse keeko kati ensi eno egenda kulabako ku mawulire oliwulira bannamawulire tetuliyo wano muli kwateggulire ng'omugenyi azze Pentagon ikkiriza gaana tejja zimbwa terizimbwa era ettaka lyagenda okuzimbako Pentagon nalyo likyaliko question mark Pentagon eyo sente nnyingi olaba kati atandika sseba 8 njagalayo bukadde 8 kyetagayo ku sente naye akaana Katonda omusajja yatukolera pasita bugingo abasumba bano okukolagana ne basumba bannaabwe abenzekeza ndira kikyamu ate kikyamu kiki twagala ti omulokole ng'osobola okukubirako wani kazimba mugalu gundi osobola okukubirako gundi okuteekayo conflict eyo era kwagala ndiga omanyi kye bayita ndiga mu bulokole kikozesezza abantu bangi ensobi bano bange ate nga ffenna twandibadde omuntu omu ng'atusumba ali omu yaani ye Kristo Yesu bano nga bakozi be kati nga muli bakozi bo kati abakozi be buli omu n'agamba gwe genda onsumbira abo genda omanyagingira abo naye gwe manyaginga mwandibadde kati olwaleero tosobola kugamba nti nno abantu abali wamu mu Kristo Yesu nti gundi anaagendako ewa gundi amubuuzeeko tekisoboka twagala olunaku olumu nga bugingo akedde ku makya agendeko ewa Jackson Ssenyo amubuuzeeko amubuuzeeko nti pasita kiki ekiriwo oba Jackson ayambukeko eri naye agenda amubuuzeeko okitegeera abo olabe Uganda weetagenda kwewaayo wetagenda kulokoka nga mukama waffe Yesu mumaze okwegatta nga mmwe ba leaders njagala osooka okubuuzaako ku bali ku Happy Boys Kawempe Tula Happy Boys bw'otuuka Kawempe awo webayita ku Rubies kukikwata ku Tula ogenda okusanga ebbaala eri executive ennungi ennyonjo ena sawuna etali mu muyolerero ena sawuna ennyonjo ena sawuna ga buli kimu omukyala akola mu sawuna ya Happy Boys nkulamusizzaako ye mukyala akyasinza obulungi ate era obuyonjo n'obugumiikiriza n'okwogera obulungi eri bakasitoma tukwaniriza jangu olye ku kyennyanja kya Happy Boys tukwaniriza jangu olye ku nkoko ya Happy Boys abantu bonna abali e Kawempe n'ebitundu ebiriraanye Kawempe Komamboga abantu be Komamboga Kyanja ojjawo ku Munana Sakasanga tirudda mwenna mwe tubayita mujje ku Happy Boys Kawempe Tula otuula wali oyinza okugamba oli London oyinza okugamba nti oli ebbala nti oli mu America Kawempe agiyita Happy Boys ate twaguddewo empya wali naakulabye ku bitaala Happy Boys Kawempe manya naakulabye ku bitaala nawo wetuli tubeera ne programu zonna ate era omutindo oguli etula gwe mutindo oguli enaakulabye ate era gwe mutindo gwogenda okusanga ebusega ate gwogenda okusanga enamasuba mu Happy Boys zonna kati tubagamba mujje mwote abennaakulabye mujje mwote mujje mulabe ku baana abalungi abali corporate ebyokulya ebiri corporate ebyokulya ebinyuma okulya ate era ebiwooma eyo njogera ku Kawempe Happy Boys Kawempe Tula Happy Boys naakulabye ku bitaala mujje tusanyuke mujje tubeereyo ate era njagala okugamba nti nno Sike ngoba Sike investment tutunda motoka ezikozeeko wamu n'emmotoka empya kapyata bw'oba olina gy'otunda jangu otunde bw'oba olina gy'oyagala ogula jangu ogule ku kibanja mpola naawe owa cash tukuyita jangu ku Sike ewa Sike investment olabike nga ensi ekutambulira bulungi nnyo maidadi sana njagala okubuuza ku Santex Nyanjuyi nanyini taxi ba ebweyogerere kati
tuli settled wa Nansana je Nansana ku taxi bar ense batambule bulungi madali sana ebyokunywa ebyokulya ojja kubisanga nga birungi nnyo wali ku taxi bar Nansana tubako ola mwenna abantu be Nansana Naluvule Wakiso Ganda Kabumbi mwonna mujje nakulabye mujje mugende wali ku taxi bar Nansana olabikengo obulamu bukutambulira bulungi madadi sana fobo nange mukirize mbategeeze mmwe mwenna abalina emmotoka oyina emmotoka ya kufamu oyina emmotoka ya kitongole oyina emmotoka za mirimu za masomero za hotels oyina emmotoka ya buyonjo oyina emmotoka ya taxi oyina basi oyina lole oyina tractor nga kyonna kyolina nga kigendako omupiira njagala nkutegeeze bannaffe basiima Tire Solutions bebokka abatuusa emipiira mu ggwanga emipiira egitazimba emipiira egy'omulembe kwegamba baba bakugambye nti omupiira osobola kugujja gwosobola oteeka ku mmotoka olina gujja bannaffe ababasiima basiima hajjatyawo hajjatina muddu naira mukyala omanyi abakyala tebasobola kuwa kintu kya bufere ate nga musiraamu so ebintu byabwe birikiriya nnyo balina omupiira okubeera gw'emmotoka esooka obutono oba tukutuku oba kiki then n'emmotoka esembera ddala obunene emipiira gino gyonna bagirina ate balina ne service ekuteekerako omupiira obanga omupiira gwabwe oguguzaawo balina abavubuka basobola ogukuteerako ate tebayiriba waliwo bizinesi gy'ogendako n'osaba omupiira njagala sayizi 18 n'agamba weeguli tulakaawo n'asooka dduka ewa Kiseka aguleete gyonna emipiira agirina mu sayizi zonna balina liimu balina wirukapu balina ekikwatagana emmotoka okunyirira oba okutambula obulungi ate emipiira gyabwe kirizagana sije gino emipiira egigenda okujjamu amakowekowe sije emipiira egigenda okuzimba omupiira oguvugidde ennaku wiiki singa 3 ne gutandika okuzimba kitegeeza waguze ekicupuli otutakulagiridde togendawo otukulagiridde obolaga basangibwa bwayisa business complex abamanyi oluguudo olwo lwa Bombolo lyawe bazimbawo okuliraana otulabawo bwayise complex bwayisa business complex awe bali bagita bwayisa complex center yes okuliraana Taskiz ajati naira mwenyini abaamu ate n'ekyekubiri ayina asobola okuwabula eri abantu ng'ogenze bugenzi olagala mupiira naye asobola okuga nti emmotoka eno yeetaaga omupiira sayizi bwetu waliwo abamu nga mu maaso oyambala sayizi 14 ate mabega oyambala 17 naye nga tokimanyi oba n'eri abamu nga takubuulira gy'alina ye gyakuguza ne kibeera nga kitwala amafuta go kikutula fulemu y'emmotoka kikuba shoko naye nga tomanyi naye ebyo hajja tasobola okuyamba nagamba emmotoka yo eyambala sayizi bweti ajje tujja okuba nga tukuteerako so kale mwenna abaagala okwambala emipiira mugendeewo hajjati n'abasuubuzi asuubuza alina buli kika kya mupiira gw'omupiira gw'olowuddeko abeera nagyo so mugendeewo musobole okuba nga ate ne batteries emmotoka ate kati ku kya battery kuba mulimu omuntu gy'ogenda n'ogula battery n'akusiba battery enjingirire ekyokubiri n'atakubuulira bbanga ly'amazzi gamalamu n'atakuwaggala nti gw'owuliriramu emirembe naye mulimu omuntu kati wetuba tukulagiridde wajati nti agenda kukuwa battery ate ng'akukakasa nti nno bw'ebaamu akantu akapipiza emmotoka komawo tukuwe battery endala olabike ng'osetolinga kyekiikyo ekyenjawulo ndowooza ekimuliko so nebino ebirala ebikwatagana ku mmotoka manya njagala ekyoya njagala ekiwempe asimanyi njagala biki gakalonda yenna malidaadi w'emmotoka yenna kati nga bannaffe abeegundi be balagala nnyo malidaadi ab'e Masaka kati gwe Masaka tukuyita naddala ng'oli alawundi kawempe kirira bukkirizi wajati wali bwayise business complex okuliraana awo ki Taskizi okuliraana waliwo awo negundi ennene adiwe yennene awo opposite awo ojja okusanga nawe oyinza kubanga olina ssomero oyagala kwambaza baasi ya ssomero ojja kujjawo olina mmotoka yo ya buyonjo era nawe osobola okugireeta n'akwambaza so ajati tujja kujja tukubuuzeeko mukazi mulungi talina mutawaana muweweevu so mu mbeera yemu eyo kkiriza nkutegeeze Dr. Biva oba ze mweta Dr. Biva naye nga yewa Biva Organic Dr. Richard Senjobe eyaweebwa
omukisa mu kujjanjaba abantu ng'akozesa obutonde bwe bayita natural products era nga akakasiddwa mu ggwanga Uganda n'okuba nti ajjanjaba endwadde ezo ezisinza okulemera ku bannayuganda ezibalemesezza abakyala endwadde ezibalemesezza obufumbo wagenda mu bufumbo obwo naye bwagaana okuzaalamu omwana kubanga walina ebizimba by'emuluuto bye bayita fibroids ezo fibroids Dr. Senjo bagamba buzannyo ku ye genda yajja kubanga ate akujjanjaba waliwo bano nina Ania simanyi Ania bamulongoosa bwadde bamulongoosa kubanga nkyali muto bwakomawo kati ye kali akawuka akamuzza kasugukulira ddala n'abanga Ania tagenda kukola ki kukomawo abasajja bano bansindika njake ogenda olugendo lutambulako wano wali ng'ogamba nti ate bampa amazzi oba tolinako watuuse nga ate bampe kituzi simanyi bampe ebiki notandika okusaba ebitategeerekeka ne weemaliza nga binyini bikuzze mu lubuto bikukoza ate bulala ebyo byonna agamba nti yakoze bakayita wake up call kabasajja omusajja akakolesaako oddamu bakusiimiza n'okwesa endasi emisuwa negiddamu negyegolola oba omukyala tomwanjula nga ayinza okugamba nze enkyaya akugamba njala kugenda kukwanjula ate abakyala b'ennaku zino baagala nnyo omusajja ng'oli mufu butusi bw'otandika liire ogimalako seyo byakutuuka mu kkubo ale noga nti bampe ekimwankulata omukyala ayagala okutuuka ku makya bino bibatandika mbu omukyala mbu bw'atuuka ku makya saawa zeeberanga 11 nga busansaana otandika okulya ng'ayisayisa omukono alina byayagala okulonda bw'ayagala atuuka okulonda ng'oyiseko wa Dr. Senjobe nga ate bagana abasajja ku ssaawa ezo ez'okumakya nabo babeera nga balina baba n'ebintu ebiyimiridde kugamba omukyala agenda okukasuka omukono nga ate nawe olina ebiyimiridde so bino ebirwadde bino ebirala binene ebiva ku bucaafucaafu ebyo UTI ezo kandida kabotongo otyo okwega ennyinabo enziku ennyinabo ate kyeki nayo ntwadde yeesitidde agiyita nnyinabo otambudde mu bintu anti batuwa obwalisakya kakati ebyo byonna Dr. Senjo abikola ki abijjanjaba bireete wano biteeke wano akatebe kano wano senga mukana akatebe ebintu ebyo byonna Dr. Senjobe agamba nti abijjanjaba nga ate akozesa butonde kakati ebitundu by'eggwanga byonna kumpi abyetoolodde ali mu bitundu abali ejjinja mu katale awo mwali abali erugazi ku main market mwali bodda ku luguudo luno olusinga okweta abantu mu Uganda mu Kampala wano Mbalala Masaka ali okuddala Embalala kuuza okujja Masaka kuko kujja kunako kwali kakati ate bw'oba tosobodde kugenda eyo gwe teweetawanya manya mbeera Wakiso simanyi mbeera Mukono simanyi mbeera Bombo manyi kati ate buno abandi simanyi mbeera Kawempe simanyi mbeera Kazo mbeera Bweyogerere mbeera kugamba Kawempe gundi tugiyite Kampala Metropolitan yonna mukolebwako Mengo webayita ku Beaver House oba ku kizimbe kyebayita Beaver Organic gwe atamanyiiwo bw'obanga naye Mengo omanyiiyo kale newobe Mengo tomanyiiyo otuuka bayita ku ngalabi za Kabaka zo tezibula engalabi ojja kweyongera mu maaso katono ojja kulabawo kooti eyo gwosotuuka ng'olaba kooti kati gwe tunula opposite wa kooti opposite wa kooti ojja kulaba abakyala abatunda omwenge omuganda ababeerabeera awo mu amboleera waliwo ekikubo kyokwata oba wakakikwata katono ekizimbe Beaver Organic obeera okiraba bw'oba omazeeyo buyisi ng'omazeeyo n'oyita eri ku masengere era ekizimbe ojja bba okiraba kati ekizimbe bw'okiraba kitegeeza n'amakubo agakikutuusaako ojja kuba osobola okuba nga ogalaba bakola okuva ku Mande mpaka ku Mande bakola okuva ku makya mpaka kawungeezi gendayo teweesibaako ndwadde genda ojjanjabwe genda owone nina kye njagala okukubuuza obadde okyalina yakaala contract yaggwako ya miti Ajimiti omulombi wa Dduwa agamba nti ebintu byonna ebikulemeseza okugenda mu maaso ebintu ebikulemeseza okugenda mu maaso wagezagezaako oluyagala ogenda ku kyeyo ne bigaana olina emisango mu kkooti olina bintu byagala kutunda buli kyoyagala otunda olubanga kitunda ng'ate omuguzi yeekyusa ebintu byonna eby'omukisa toyina mu mirimu gyo genda Hajimiti akulombere ku Dduwa akozesa Dduwa akozesa Kuraani akozesa bintu ebya Allah naddala abategeere olulimi olwo lwa Allah
kati ne bana abalala ng'oyagala akuyambe era osobola okuddukayo n'ogamba aji siri musiraamu naye nsala kunombera ku dduwa ebintu byange bisobola okuba nga ate bitira bulungi nnyo namwe abali ebweru w'eggwanga kasooka omukubira ku namba y'essimu eri mu kasonda awo osobola okuba nga omufuna obubaka whatsapp ye n'aba nga akuwulira ky'oba okola n'oba oli bweru w'eggwanga ajja kuba nga ate akujjanjaba mu ngeri eya dduwa oba engeri ey'okusomera dduwa. Obo nange mukkirize mbategeeze mmwe mwenna abalina emmotoka olina emmotoka ya kufaamu olina emmotoka ya kitongole olina emmotoka za mirimu za masomero za hotels zo olina emmotoka ya buyonjo olina emmotoka ya taxi olina baasi olina loole olina tractor nga kyonna kyolina nga kigendako omupiira njagala nkutegeeze bannaffe basiima Tire Solutions bebokka abatuusa emipiira mu ggwanga emipiira egitazimba emipiira egy'omulembe kwegamba baba bakugambye nti omupiira osobola kugujja gwosobola oteeka ku mmotoka olina gujja bannaffe ababasiima basiima hajjatyawo hajjatina muddu naira mukyala omanyi abakyala tebasobola kuwa kintu kya bufere ate nga musiraamu so ebintu byabwe biri kiriya nnyo balina omupiira okubira gwe emmotoka esooka obutono oba tukutuku oba kiki then n'emmotoka esembera ddala obunene emipiira gino gyonna bagirina ate balina ne service ekuteekerako omupiira obanga omupiira gwabwe oguguzaawo balina abavubuka basobola ogukuteerako ate tebayiriba waliwo bizinesi gy'ogendako n'osaba omupiira njagala sayizi 18 n'agamba weeguli tulakaawo n'asooka dduka ewa kiseka aguleete gyonna emipiira agirina mu sayizi zonna balina liimu balina wirukaapu balina ekikwatagana emmotoka okunyirira oba okutambula obulungi ate emipiira gyabwe kirizagaana sije gino emipiira egigenda okujjamu amakowekoowe sije emipiira egigenda okuzimba omupiira oguvugidde ennaku wiiki singa 3 ne gutandika okuzimba kitegeeza waguze ekicupuli otakulagiridde togendawo otukulagiridde oba olaga basangibwa bwayisa business complex abamanyi oluguudo olwo lwa Bombolo lyawe bazimbawo okuliraana otulabawo bwayise complex bwayise business complex awe bali bagita bwayise complex center yes okuliraana Taskiz yes ajati naira mwenyini abaamu ate n'ekyekubiri alina asobola okuwabula eri abantu ng'ogenze olagala mupiira naye asobola okuga nti emmotoka eno yeetaaga omupiira sayizi bwetu waliwo abamu nga mu maaso oyambala sayizi 14 ate mabega oyambala 17 naye nga tokimanyi oba n'eri abamu nga takubuulira gy'alina ye gyakuguza ne kibeera nga kitwala amafuta go kikutula fulemu y'emmotoka kikuba shoko naye nga tomanyi naye ebyo hajja tasobola okuyamba nagamba emmotoka yo eyambala sayizi bweti ajje tujja okuba nga tukuteerako so kale mwenna abaagala okwambala emipiira mugendeewo hajati n'abasuubuzi asuubuza alina buli kika kya mupiira gw'omupiira gw'olowuddeko abeera nagyo so mugendeewo musobola okuba nga ate ne batteries emmotoka ate kati ku kya battery kuba mulimu omuntu gy'ogenda n'ogula battery n'akusiba battery enjingirire ekyokubiri n'atakubuulira bbanga ly'amazzi gamalamu n'atakuwaggala nti gw'owuliriramu emirembe naye mulimu omuntu kati wetuba tukulagiridde wajati nti agenda kukuwa battery ate ng'akukakasa nti nno bw'evaamu akantu akapipiza emmotoka komawo tukuwe battery endala olabike ng'osetolinga kyekiikyo ekyenjawulo ndowooza ekimuliko so nebino ebirala ebikwatagana ku mmotoka manya njagala ekyoya njagala ekiwempe asimanyi njagala biki gakalonda yenna malidaadi w'emmotoka yenna kati nga bannaffe abeegundi be balagala nnyo malidaadi ab'e Masaka kati gwe Masaka tukuyita naddala ng'oli alawundi kawempe kirira bukkirizi wajati wali bwayise business complex okuliraana awo ki Taskizi okuliraana waliwo awo negundi ennene adiwe yennene awo opposite awo ojja okusanga nawe oyinza okuba nga olina ssomero oyagala kwambaza baasi ya ssomero ojja kujjawo oyinza olina mmotoka yo ya buyonjo era naawe osobola okugireeta n'akwambaza so ajati tujja kujja tukubuuzeeko mukazi mulungi talina mutawaana muweweevu so mu mbeera yemu eyo kkiriza nkutegeeze Dr. Biva oba ze mweta Dr. Biva naye nga yewa Biva Organic Dr. Richard Senjobe eyaweebwa
omukisa mu kujjanjaba abantu ng'akozesa obutonde bwe bayita natural products era nga akakasiddwa mu ggwanga Uganda n'okuba nti ajjanjaba endwadde ezo ezisinza okulemera ku bannayuganda ezibalemesezza abakyala endwadde ezibalemesezza obufumbo wagenda mu bufumbo obwo naye bwagaana okuzaalamu omwana kubanga walina ebizimba by'emuluuto bye bayita fibroids ezo fibroids Dr. Senjo bagamba buzannyo ku ye genda yajja kubanga ate akujjanjaba waliwo bano nina Ania simanyi Ania bamulongoosa bwadde bamulongoosa kubanga nkyali muto bwakomawo kati ye kali akawuka akamuzza kasugukulira ddala n'abanga Ania tagenda kukola ki kukomawo abasajja bano bansindika njake ogenda olugendo lutambulako wano wali ng'ogamba nti ate bampa amazzi oba tolinako watuuse nga ate bampe kituzi simanyi bampe ebikino otandika okusaba ebitategeerekeka ne weemaliza nga binyini bikuzze mu lubuto bikukoza ate bulala ebyo byonna agamba nti yakoze bakayita wake up call kabasajja omusajja akakolesaako oddamu bakusiimiza n'okwesa endasi emisuwa negiddamu negyegolola oba omukyala tomwanjula nga ayinza okugamba nze enkyaya akugamba njala kugenda kukwanjula ate abakyala b'ennaku zino baagala nnyo omusajja ng'oli mufu butusi bw'otandika liire ogimalako seyo byakutuuka mu kkubo ale noga nti bampe ekimwankulata omukyala ayagala okutuuka ku makya bino bibatandika mbu omukyala mbu bw'atuuka ku makya ssaawa zeeberanga 11 nga busansaana otandika okulya ng'ayisayisa omukono alina byayagala okulonda bw'ayagala atuuka okulonda ng'oyiseko wa Dr. Senjobe nga ate bagana abasajja ku ssaawa ezo ez'okumakya naye bo babeera nga balina baba n'ebintu ebiyimiridde kugamba omukyala agenda okukasuka omukono nga ate nawe olina ebiyimiridde so bino ebirwadde bino ebirala binene ebiva ku bucaafucaafu ebyo UTI ezo kandida kabotongo otyo ennyinabo enziku ennyinabo ate kyeki nayo ndwadde yeSTD agiyita nnyinabo otambudde mu bintu anti batuwa obwalisakya kakati ebyo byonna Dr. Senjo abikola ki abijjanjaba bireete wano biteeke wano akatebe kano wano senga mukana akatebe ebintu ebyo byonna Dr. Senjobe agamba nti abijjanjaba nga ate akozesa butonde kakati ebitundu by'eggwanga byonna kumpi abyetoolodde ali mu bitundu abali ejjinja mu katale awo mwali abali erugazi ku main market mwali bodda ku luguudo luno olusinga okweta abantu mu Uganda mu Kampala wano Mbalala Masaka ali okuddala Embalala kuuza okujja Masaka kuko kujja kunakonoko kwali kakati ate bw'oba tosobodde kugenda eyo gwe teweetawanya manya mbeera Wakiso simanyi mbeera Mukono simanyi mbeera Bombo manyi kati ate buno abantu simanyi mbeera Kawempe simanyi mbeera Kazo mbeera Bweyogerere mbeera kugamba Kawempe gundi tugiyite Kampala Metropolitan yonna mukolebwako Mengo webayita ku Beaver House oba ku kizimbe kibayita Beaver Organic gwe atamanyiiwo bw'obanga naye Mengo omanyiiyo kale newobe Mengo tomanyiiyo otuuka bayita ku ngalabi za Kabaka zo tezibula engalabi ojja kweyongera mu maaso katono ojja kulabawo kooti eyo gwosotuuka ng'olaba kooti kati gwetunula opposite wa kooti opposite wa kooti ojja kulaba abakyala abatunda omwenge omuganda ababeerabeera awo mu Amboleera waliwo ekikubo kyokwata oba bakakikwata katuna ekizimbe Beaver Organic obeera okiraba bw'oba omazeeyo buyisi ng'omazeeyo n'oyita eri ku masengere era ekizimbe ojja bba okiraba kati ekizimbe bw'okiraba kitegeeza n'amakubo agakikutuusaako ojja kuba osobola okuba nga ogalaba bakola okuva ku Mande mpaka ku Mande bakola okuva ku makya mpaka Kawungeezi gendayo teweesibaako ndwadde genda ojjanjabwe genda owone nina kye njagala okukubuuza obadde okyalina yakala contract yaggwako ya miti Ajimiti omulombi w'Odduwa agamba nti ebintu byonna ebikulemesezza okugenda mu maaso ebintu ebikulemesezza okugenda mu maaso wagezagezaako oluyagala ogenda ku kyeyo ne bigaana olina emisango mu kkooti olina bintu byagala kutunda buli kyoyagala otunda olubanga kitunda ng'ate omuguzi yeekyusa ebintu byonna eby'omukisa toyina mu mirimu gyo genda Hajimiti akulombere ku Dduwa akozesa Dduwa akozesa Kuraani akozesa bintu ebya Allah naddala abategeere olulimi olwo lwa Allah kati ne bana abalala ng'oyagala akuyambe era osobola okuddukayo nawe ogamba nze siri musiraamu naye nsala kunombera ku Dduwa ebintu byange
byange bisobola kubanga ate bitira bulungi nnyo namwe abali ebweru w'eggwanga kasoomo mukubira ku namba y'essimu eri mu kasonda awo osobola okubanga omufuna obubaka WhatsApp ye naaba nga akuwulira ky'oba okola n'oba oli bweru w'eggwanga ajja kubanga ate akujjanjaba mu ngeri eya dduwa oba engeri ey'okusomera dduwa.